Kuchalo chitagobwa ekisangibwa mu ggombolola ye Nyendo musazalia butambala mu district ye MPG ye wali abazadde abasula kutebuche olw'abaana baabwe abasomera mu somero lya government erya kitagobwa yumeya primary school naddala abo abali mu kibiina ekyomusanvu okulumbibwanga byebayise ebyokola ebibajja mu mbeera ne batuuka n'okwagala okwejjambula mu bwensi. Bino olwatugudde mu matu naffe kwe kubisaamu engatto okugenda okulaba ogubadde nga tusookedde mu maka ga muzeeyi Sendikadi wa Badru Salongo ng'ono atutegeezezza ng'abazadde abawerako bwe balozezza ku kambo byebyokola bino. Ekyagwa mu kitundu si kyomu, wabula abazadde tuwera abawera omukaaga omusanvu ng'ate mu kibiina kimu kya musanvu. Abalala bayinza okuva obulungi naye ekibiina eky'omusanvu be bayisibwa obubi. Kiraliriza Kaliya nga yabeera n'omu ku baana abatawanyizibwa ebyokola bino atotola ebyo bye bayitamu oluvannyuma lwa muwala we okuva mu mbeera. Naye bwe nkunyumiza embeera z'omwana oli nzio ndi musajja era amaanyi ngeewulira era amaanyi ngayina, naye omwana oli ekibi bwe kimukuba n'agwawo okumukwatako sisobola nga ndi bwo. Ne bamukwata abantu nga 20, mwana muto naye ng'amaanyi gaayina mayitirivu, nadduka emisinde omugobo mumukwata nga tasoboka mumukwata. Ye nga baba b'amaanyi nnyo kye kisinga okubeera ekikulu. Mwana omuwala ng'ayinza okukola omukono n'akuba omukono n'ayiwa abasajja nga basatu ne bagweri bwe bulwadde obwo. Zakariya agamba nti bagezaako n'okunoonya ku bannaddiini okusobola okutaasa obulamu bw'omwana ono kyokka ne birema. Naye twagezaako mutwalako mu bantu ab'enjawulo okusinga twamutwalako mu baseeka, naye nnyina seeka wange gye namusookeza ku mundi ogwasooka oba seeka akyaliyo oba bikula ekitabo n'abagamba temunjokya omwana n'asukka. Seeka weyongere osomee ekitabo. Baakuba seeka oluyi, oluyi lwe baamukuba lwennako mu mwala bako mu ddiiro kuba nnako majumu ng'atugamba mutambule muve wano. Bino bibadde bikyagenda mu maaso Mwajjuma Nakiwala omu ku baana abatawanyizibwa ekimbe n'atuuka era ng'ono wayise mbali n'ava mu mbeera wabula ng'ono yeesimatudde n'ayagala okudduka kyokka oluvannyuma n'ategeeza nga bwe baagala omusaayi nga bwanyenya omutwe. Adduka adduka mukwate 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 mukwate. Mama fina bani ba munyambiro omusayo ogwagala kwani omuzukulu kwange omusayo ogwagala kwani tujja kwokya. Abazadde ab'enjawulo nabo basinzidde wano ne basaba okuyambibwa okuva mu bazira kisabonna nga banokoddeyo Mama Fina n'abalala okusobola okutaasa obulamu bw'abaana baabwe ssaako n'obutasubwa kukola bibuuzo by'akamalirizo ebibindabinda. Tulina okubeera nga tufuna amagezi okuva ku balala. Tusaba buyambi buli muntu yenna amanyi omusawo asobola otuggirawo ebintu bino ebyamaginni ebyazze ku ssomero lyaffe basobole okutuyamba, naye nga tuli bubi abaana baffe bayinza obutakola bibuuzo. Oba ettaamu eno genda okuggwako ne bibakubira mu ttaamu eno essomero ligenda kubeera kkalu. Kati mbadde nsaba Mama Fina n'ensaba n'abalala bajje batuyambe. Nammwe mulabye omwana bw'afaanana. Ndowooza mu wikisi ziringa zigenda kuwera nnya ku lwokuna, wikisi ziba ziwera nnya, yakagendako okusomera ennaku nnya naye nga wakibiina kya musanvu kitegeeza ebibuuzo abaana akola oyo. Oluvannyuma twolekedde ku ssomero eryogerwako era nga tusanze abaana ba muswaba ddala oluvannyuma lw'abamu okutya okulumbibwa ebiyitibwa ebyokola era nga wano n'abasomesa olulabye kamera zaffe buli omu n'akwatalirye. Zibadde teziri busa ne walabikawo akanyolagano okuva mu bayizi nga bano batutegeezezza nga bwe babadde bava okuyiga munnaabwe abadde akubiddwa olumbe lwe lumu n'adduka mu nsiko era ng'ono abawadde akaseera akazibu. Ebintu bimukubye byakamukuba kati ali eyo nawulira addukirira omulanga gwaffe ajja ataase essomero lyaffe, naye Mama Fina ffe gwe tumanyi gwe tuwulira tumulaye ku TV nga ataasizza bangi waba naffe asobola aveeyo ajja atuyambe. Bibi tulemesezza okusoma oba mwaka tandika temugenda olulaba oli munnammwe naye bimukubye olwo lesoni yammwe ng'efa. Mama Fina bonna bajje batuyambe tusobole okulaba nga baganda baffe batereera bireme nakutawanya baganda baffe nga bakola ebibuuzo byabwe ebyakamalirizo. Kalanzi Abubeka azala omu ku baana abasumbibwa ekimbe kino ng'ono yaleeta muwala we okusomera ku ssomero lino oluvannyuma lw'okukubwa ekitongole kya KCCA n'amenyeko omugongo aliko byayogedde.
webituuse mpulira neetamiddwa mumpenze esente zange nkolere famire yange sekyenjaga asinda kirala wadde nga abazadde b'abaana bano bagamba nti bavudde mabega nga beekubira enduulu mu b'obuyinza ab'enjawulo wabula nga tebayambibwa kyokka wetuviiridde mu kifo kino nga waliwo emmotoka etegerekeseeko okuba nga ya gavumenti etuuse ku ssomero lino era nga batusabye okwamuka ekifo kino bunnambiro naffe kye tukoze lubega sadati delta tv masukulu